Yes, Moral Soul TV tukulisa mu kumona kuchagenda maso tugambe tukamulidde mu walintu tudda tugenda genda ko atebwe rw'eggwanga tulabe bawanse bichi olwalero nayenga program eno esawe ne kusoka kuba naffe aba BF Suma abo bajja kuwa empekezo wetaaga ng'omwami olyeyo olina obuzibuzibu mu kawago olina prostate mpola genda bajja kuyambako bakufulire ku mpekezo capsule ojja kuba ozikozesa zijja kukola bulungi nnyo naye nga tukubiriza nti gw'omwami kasitolengera myaka 4 ate ki prostate kikwata nnyo emyaka egino okweyongerayo genda maaso kubanga weekubiriza ogenda mu ddwaliro kuli okumpi okukeberako ojja kubeera ng'otedde okumanya ebisingawo genda ku www.galiwangoed.com okumanya ate ebikira ku ebyo mu nteekateeka ey'abannaffe aba BF Suma mu ngeri emu kampuni empuliziganya eya MTN egenda maaso okwebaza gwe wenna customer waabwe ali yabadde loyo ku mukutu guno gwa MTN genda maaso okubanga okozesa enkola zaabwe eza MTN mobile money ate n'okugula bundles bagamba gy'okoma bikozesa gy'okoma okufuna obubonero obumanyiddwa nga MTN Thank You Points bagamba nti beetegefu okugenda maaso nga mukologanira wamu ate nga enkola n'obukwakkulizo mu mbeera eno bigobererwa nga bagamba nti ba MTN everywhere you go. Weewaawo Dr. Sam akugamba nti ebyokunywa bibiri ebiri katale ekyamukama n'ayamba awamu n'ekya Headmaster buli kacupa kagula nusu 10 olwa Uganda genda ku dduuka erikuliraanye lyonna oba supermarket yonna ekuli okumpi osabe ebyokunywa ebyo byenkugambye ekya Headmaster awamu n'ekyamukama n'ayamba bijja kukola obulungi obutagambika ebyokunywa bino binywebwa abaana abato abavubuka abakulu abakadde abatuludde mu myaka tebisosola n'olwekyo ngenda weefunire akacupa ka mukama n'ayamba oba akacupa ka Headmaster ku dduuka lyonna erikuliraanye oba supermarket yonna ekuli okumpi. Ate banaffe aba Yo TV channels bagenda maaso okujjukiza nti gwe Uganda wenna osobola okufuula essimu yo kati okubeera nga simu TV yo osobola okulabirako amawulire osobola okulabirako ebyemizannyo firimu zo oba okulabirako n'okuliza radio ez'enjawulo emikutu egy'enjawulo egya wano n'egyebweru w'eggwanga. Yo TV channels olina kukola ki genda mu simu yo mu App Store odownloadinge app eno eya Yo TV channels okusobola okulabika okufuula essimu yo ate okubeera TV baga nti gwate ali ku mukutu ogwa MTN omukisa weeguli okuba nti omwezi ogusooka ebintu ebyo byonna ojja kubanga obyabira bwereere ate nga bagamba n'ebirabo bingi byosobola okubanga weefunira omuli n'ensimbi enkalu esukka $20 bagamba nti Yo TV esimu kati efuuse bagamba the power lies in your hands amaanyi gali mu mukono gwo kati okubanga olaba ziteremundo olaba firimu olaba biki byonna ng'osinzira ku mukutu guno ogw'essimu okubanga efuuse TV kati ate gwe omwana ow'obuwala n'ow'obulenzi ayagala okugendako ebweru w'eggwanga okukola ku nsimbi ofune omusaala nga guli mu $, bannaffe aba Al Walid Investments Limited bagamba nti omukisa weeguli okugenda Abu Dhabi, Saudi Arabia, Dubai okube ku kyeyo okomewo ng'olina ssente. Emirimu gy'ogenda okubanga okola gwe omwana ow'obuwala oba ow'obulenzi gye gino wammanga ogenda kukola nga cleaner bwe kiva kisoboka ogenda kuyambako emirimu gy'awaka egyo emirimu nagyo gye giri ojja kukola ku kisaawe ky'ennyonyi beetaaga ne ba offloaders ndowooza be babatikula emigugu naawe ojja kusobola okubanga ofuna omulimu beetaaga bagenda okukola mu warehouses emirimu egyo gyonna gye njogeddeko weegiri era wootuukira bwoti eri bannaffe aba Al Walid Investments basangibwa wali eri Nateete Busega bajja kubanga bakukolako ate gw'osimbula olugendo lwo ogende osobole okubanga wekubira ku kyeyo okomewo nga naawe olina ku ssente nga naawe bakuwa katebe nga bakuwa ku kitiibwa okumanya ebisingawo ngenda kubanga nkuwa ennamba z'essimu naye nga nkujjukiza nti okuba ne passport oba obutaba nayo tekirina kye kikukosa mu kugenda Abu Dhabi, Saudi Arabia oba Dubai okufuna emirimu bw'oba oyita mu bannaffe banene aba Al Walid Investments kubanga gw'atalina passport bagamba nti jangu n'obufaananyi 5 bwokka bu passport photos obo 5 bwokka oleete national ID yo bajja kubanga bakuyambako okugobera ku nsonga ya passport ate gwagirina kale mukama yeebazibwe jangu nayo bajja kubanga bagenda mu maaso n'okubanga bakwasaganya kati okumanya ebisingawo bannaffe bano bakubire weebuuze ku mirimu egyo wammanga gye twogeddeko oba oli awo n'emirala egyaguddewo gye tutannaba kubanga tutegeera namba z'essimu ze zino wammanga katandike n'eya Airtel eri 070 79 54 88 ya MTN eri 0782 43 49 75 ye 0782 43 49 75 ogende Abu Dhabi ogende Saudi Arabia ogende Dubai okube ku kyeyo naawe okomewo ng'olina ku kitiibwa
ate banafa ba Alif Biodigester bazze ne technology mupya ono agenda maaso kubanga bakuzimbira kabuyonjo gwenno ali ku lukalo nawe ali mu ntobazi bagamba bakuzimbira kabuyonjo eno tewunya ate okununamu obuchafu obwo mita 3 gwenno ateka okuzimba ennyumba ez'amasomero oteka kuzimba nyumba za bapangisa oteka kusimba sinzizo gendo batukire wali ku Yugachik House omwaliro ogwokubiri obubuze banafa ba Alif Biodigester balina technology eno mupya nnyo bagamba akafukabera kafunda nnyo naye bakuyamba okuba nti ate okakozesa okuzimba mu kabuyonjo eyo ejjajja kubanga etwala ekifo ekinene ate nga esobola okutangira obuchafu obwo okubanga bugenda mu beemirirwano n'okunona ate obutonde bw'ensi. Ndowooza tugende mu bannaffe tulabika ate buli eggwanga bawanise biki olwaleero. Empapula ezisinga ziwanise ku nsonga y'eggwanga erya Myanmar wawaddeyo okuwamba amagye geefunze olunaku olwajjo ne gafuuka ekizibu ne gawamba omukulembeze w'eggwanga. Okwekalakasa kukyali kw'amaanyi nnyo naye ng'ate bawanise munaffe pulezidenti w'eggwanga erya America agambye nti abaali babatadde abantu bano agambye sanctions oba envumbo ne embago zigenda kubanga zibaddizibwako tebayinza kukkiriza magye kugenda mu maaso kubanga gawamba baga rule of law n'enkola egoberera amateeka abantu bateekeddwa okubanga barespectinga will of the people abantu basalawo oyo gwe balonda naye ate bano bageze maaso kubanga bakwata n'okumuwamba era mu ngeri yemu ekitongole ky'amawanga amagatte ekya UN kivuddeyo osabanisi wakyo munaffe Antonio Guterres naye avuddeyo naga nti bagenda kutuuza olukiiko olw'amangu ddala okulaba nti batunda mu nsonga za Myanmar n'okulaba nti batebenkeza ensi eno akadde konna erabika nga ate yeeyongera okutaabuka olw'okwekalakaasa n'okuwamba omukulembeze okwabaddewo olunaku olwa Sande. Wow. Ate bwe tugendako mu lupapula olwa Guardian lumaze okuba nga lufuluma katandike ne USA Today lumaze okuba nga lufuluma nalwo luwandiise ku nsonga ey'okugema ekirwadde ekya COVID-19. Amawulire agavaayo gabadde galaga mu ggwanga erya Amerika mbunga abakyala b'embuto bwe bagenda mu maaso n'okubanga balekebwa ebbali mu nteekateeka ey'okugema ekirwadde ekya COVID-19. Bagamba nti kino kyava ku kiragiro ekyava mu kitongole ekivunaanyizibwa ku by'obulamu mu nsi yonna ki World Health Organization nga kigamba nti omukyala ali olubuto yandibadde agemwa singa aba ali mu bifo ebyo ebigambibwa okuba nti biyinza okumuviiramu akatyabaga k'okufuna akawuka ako aka coronavirus eyo yokayoka condition oba embeera yali eteekeddwawo okubanga abantu bano bagemwa. Naye Dr. Anthony Fauci bw'ati avuddeyo n'ategeeza nti abakyala abasukka mu 1,000 nga bali mbuto mu ggwanga erya Amerika bagenze mu maaso n'okubanga bagemwa era babalondodde tewannabaawo bulabe bwonna oba buzibu bwonna obweyoleka okuva mu ddagala lino erigema akawuka aka coronavirus. So n'olwekyo mu ggwanga erya Amerika Dr. Fauci alowooza nti okugemwa kuno kwandibadde tekutaliza na bakyala ba mbuto newakubadde abalala babadde bagoberera ebiragiro ebyava eri ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'obulamu mu nsi yonna nti bagemwe ng'okugeza kati waliwo baneeno abasawo nga bali mbuto bagamba nti abo babageme abali mu security oba oliawo nabo nga bali mbuto abakola emirimu gineene egy'okumwanjo egisobola okubanga gibateeka mu katyabagako okufuna ekirwadde ekya COVID-19. Mwongere mwera ku nsonga ya COVID-19 eggwanga erya Germany kyaddaala kirigambye nti lyandikozesa ku ddagala lino ery'abannaffe aba Russia n'aba-China bagambye nti baagala abantu bano okubatwala ku doozi ey'okubiri naye waaliwo okusika omuguwa mukago ogwa Bulaaya okusalawo bakozesa eki AstraZeneca Bion yali akyagenda mu maaso okuba nti wakyaliwo okusika omuguwa naye omukyala Angela Merkel chancellor w'eggwanga erya Germany kyaddaala kyakakasizza n'agamba nti bakonsidalinga okukwata erya Russia n'ery'omu China okulabika nti bayambako abantu baabwe kubanga ne bano ekirwadde ekya COVID tekibayisizza bulungi mu mbeera eyo. Agamba AstraZeneca babasaba ssente nnyingiko okusinga ate bano erya Russia n'ery'eggwanga erya China. So bagambye nti option eriwo bayinza okuleka lino eriri mu mukago gwabwe ne bagenda ate ne banayiza oba ne bafuna ery'aba Russia n'ery'abannaffe aba China. Okay. Eyali omukulembeze pozi bo basigala bakulembeze paka mu ggwanga erya Amerika basigala ba President Donald Trump akyagenda mu maaso n'okubanga atuya n'emisango gye egimuvunaanwa gya kutandika okuwulirwa ennaku z'omwezi nga 9 omwezi guno gwe tulimu ogwa February leero 2
ennaku abuzaayo mbale naye ttiimu y'abannamateeka oba abawabuzi be ababadde balina okumukiikirira okumuwolereza 5 bwe batyo basuddewo tawulo ne bagamba tetujja kusobola kubanga bwe tutyo twetikka ate emisango gwe gye wakola ki gye wazza. Naye bagamba nti omukulembeze w'eggwanga eri Amerika Mukama Katonda yawulidde okusaba kwe n'asobola okubanga amuweerezaayo ate abalala 2 abagenda okubanga oba oliawo bamuyambako nga we bikyayimiridde we bagenda okubanga bamuyambako okujjako nga n'abasobodde okufunayo omulala oba abalala abasobola okubeegattako. Naye wano ndaba nti bagamba nti abamu ku bapuliida oba oliawo bannamateeka bafunye mwe muli eyali munnamateeka wa gundi Jeffrey Epstein mumujjukira ono yeetuga kigambibwa ngu yeetugira mu kkomera yalinganga asombera bagagga banne mbu obwana obuwala obutototo bwe bityo ne bagenda mu maaso n'okubanga babakabasanya. Kaakati eyali munnamateeka w'omugenzi oyo Jeffrey Epstein y'omu ku abo abalondeddwa Pulezidenti Donald Trump okuba ku ttiimu y'abantu abagenda okumuyambako okwewozaako ennaku z'omwezi nga 9 mu maaso ga Senate. Batujja wano ku lukalu olwa Africa olupapula lwa Daily Nation femula mu ggwanga erya Kenya luwanise ku nteekateeka y'eggwanga erya Libya okuzza emirembe mu ggwanga erya Libya kyaddaaki waliwo gavumenti gye baagala okutondawo. Abakungu bagenze mu ggwanga mu kibuga Geneva Switzerland eyo okutunula okulonda Prime Minister n'okulonda abakulembeze. Bali 75 balina paka olunaku olwokutaano luno olwa Ssabbiiti eno okujja n'ekyenkomeredde okulonda Ssaabaminisita n'okulonda abakugu oba abagenda okutambuza gavumenti eno. Okuva 2011 teddangamu kutereera okuva yali omukulembeze waabwe Kano Muammar Gaddafi luyattibwa n'okutuuka olwaleero eggwanga erya Libya likyali mu mbeera ey'ekiyongobero. Waliwo gavumenti ekiseera ebaddewo naye ate munnaffe Haftar agenda maaso kola obulumbaganyi n'ekitongole ekya UN ne bagambe nabo baagala okulabika nti bakkaanya bagenda okudda ku lwokutaano baagala enteekateeka ez'okulonda zaakubaawo nga ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwa Desemba omwaka guno naye nga baagala gavumenti ekiseera interim egenda okubanga etwalaganya ebintu bino okutuusa ate mu nteekateeka ezo ez'okulonda ku nkomerero y'omwaka guno ogwa 2021. Bagamba nti bannaffe baneeno amabanja gaabwe geeyongedde geekubisizaamu emirundi 2 mu myaka 9 wetwogerera kaakano bali bubi be baani abo bannaffe abannansi b'eggwanga erya Kenya. Olupapula luyitibwa Daily Nation lumaze okubanga lufuluma kaakati bagenda mu maaso n'okusala amagezi ku butya bwe basobola okuyimiriza enteekateeka ez'okwewola ensimbi. Bwe banaba tebakikoze bagamba nti ebyenfuna by'ensi yaabwe biri mu kattu. Kenya bagamba nti mu myaka 9 amabanja geekubisizaamu mirundi 2 ag'eggwanga. So awo we tuli naffe batubanja naye ate ffe ndowooza tukyalina emikisa egyewola okusinziira kuba threshold ya 50% naye tubuzaako katono nnyo okutuukawo ku siiringi tulina okuba nga tukoma mu kwewola. Twagambye abantu bannaffe abatulaba nti tugenda kudda tukubuulireko waliwo kati parliament akabugumirira akaliwo okulonda Speaker alondebwa atya batandika batya bitandika bitya kubanga biyita mu mateeka. Tugenda kutulamu katono nnyo katuna bagenda mulama gwaffe mpozi mwe nakyo yisaawawo ekirala neno zitwabadde tuyitamu. Sofa abakavayo nagambye waliwo munnaffe Muhammad Nsereko omubaka ow'amasikati ga Kampala ate oyo muna NRM simuna NRM teyaddayo taddangayo ye era yesimbayo bwannamunigina teyajjira ku kibiina badde baali teyagenze mu bano be bayise baali balala teyaddayo yajja nga ye yenga je ne ku mulundi guli era yavuganya navuganya n'omukyalo Rebecca alitwala Kadaga. Kati ku mulundi guno sofa abwe bakavaayo ekibiina kya NRM kyavaayo akakiiko k'ebyokulonda ne kagamba nti kaali tekanaba kugulawo kadirisa bantu banatandika kuba campaign na kulabika nti beesimbawo naye sofa tumanyiko aba babiri abakavaayo naye ng'ekisanja ekya mukyala Kadaga kijja kufundikira nga ennaku z'omwezi 19 omwezi ogwa May kitegeeza nti okuvanga 2 session yonna egenda okugenda mu parliament y'eggwanga bateekeddwa okuba nga maze okufuna speaker ne deputy speaker. Article ya 42 eya ssemateeka yerambika ennonda eya speaker mu parliament na biki ebirina okuba nga bigobererwa. Kye balina okugoberera speaker alondebwa nga ssaabalamuzi yakubiriza session eyo ey'okulonda speaker oba omuntu gw'abeera ye nominating okuba nga abeerawo ate deputy speaker kasabalonda speaker deputy speaker ate ye yakubiriza okulonda okwa deputy speaker nga bwe kyaliwo nti kasabalonda mukyala Kadaga
Speaker yakubiriza okulonda okw'omumyuka we yes ekitegeeza mu butongole naye nga sofa omukyala Kadaga ebisanja bibiri byakutte okuva 2011 2016 2016 2021 sofa bisanja bibiri okwa era mu ngeri yemu ne munaffe yali vice president akyali mwami Sekandi naye byali bisanja bibiri yaddira banne ba Kapabulo Ayume bonna so enteekateeka tugaa nti akabinkano kati kagenda mu maaso ddala okulonda ani bonna bajja kulonda bujjukira obululu obwafa mu kulonda kuno okwa speaker baali babaka naye ng'ate bajja ne bufa ne weewuza nti kati bo beeronda batya okujja kati awo kitegeeza nti waliwo obululu bwa constituencies obwafa mu kulonda speaker tabeera mubaka oyo mwennyini kati waliwo bannayuganda abataalonda ani abataalonda speaker ng'ono bwe yali azze okubeera representative w'ekitundu ekyo yatta obululu bwabwe bali bonna yabatta yalina akalulu ke kamu naye ng'akiikiridde bali bonna baali bamuwadde obululu mu constituency yali afubutuseemu so ndowooza enteekateeka eyo omufunze bannayuganda balonda speaker naye nga bayita mu baabaka be babeera bawadde obululu ne bateekamu obwesige bagende mu parliament kati abantu abo be batulondera nabo be batuuka eri ne babonereza speaker oba n'omumyuka nga naffe tubabonereza eno n'okatta oba n'otiikinga n'okola ki kati nabo lye effujjo libakola tulengera nti cabinet rather house egenda okuba ey'11 egenda kubaamu ebintu bingi nnyo sofa bw'otunula leader of opposition agenda okujja nga mulala bw'otunula abapya abazzeemu nga balala abeetaaga orientation okubayisaamu bonna kati waliwo okulobinga kubanga ne mukyala Kadaga alabika ng'akyagala anaaba akomye okukwata ekisanja ekyokusatu bw'anaamusaamu obwesige n'abalala abazze sofa anti bakabona be batera okubuuza ti nsonga kyerobera okugatta mukyala gundi ne mwami gundi oyogera oba osirikiranga ddala so kakati mu nsonga eno bwe tuba tunudde mu nsonga zinene ababaka baffe singa kabona abuuza nsonga ki erobera omukyala Rebecca Kadaga okuddamu okukwata ekisanja ekyokusatu ku bwa speaker nsonga ki esobola okuvaayo it is about numbers balonda bonna buli mubaka alonda alina akalulu kamu twogere ebyaffe empolampola golooza weeri simanyi kiva eri babaka kati bo nga bo kisinziira tenyiwa gyakuta emyaka ebisanja bibiri emyaka 10 nga speaker bo bajja kugenda maaso bamukubemu torch vis-a-vis abalaba n'abazze okumwesimbako tizina none nti ekibiina ekisinza kyekireeta ababaka kyekira speaker nalabe mwami Kikonyogo nga yeewozaako ng'agamba nti ekibiina kya FDC abantu baakifuna bubi nti abamu balowooza nti kakati FDC bw'enaaluzinga position eyo oba oliawo mwembeera ejja kukyuka bajja kukola entondo bajja kukola ki FDC tegirangako ku mulamwa gwa kuwamba oludda olukola ki oluvuganya government wabula mission eri egyo kugenda mu bukulembeze kusiguukulula nakyemalira bo balowooza nedda si kulowooza yagenda nakyemalira yani nakyemalira ye muntu yenna abalemedde mu kifo kusinzira ensonga eyo tugenda kuba tugiraba naye ndowooza bwe bityo bitambula sofa bwe bijja okubanga bigenda mu maaso tugambye nti mwami Sekandi yaddira Wakapabulo yali waawo mu nsonga y'emu ne munaffe Ayume almost byali bisanja nga bibiri naye nga parliament zatandika eri mu 62 etwalina abapatero ne tujja tufuna national council ne tugenda mu CA ojjukira byonna ebyaliwo bamunaffe Lugumayo okutambulira ddala okutuuka mu parliament eno eyokuna munaffe Lutagira tujjukira mwami Museveni ne deputy vice chairman munaffe Moses Kigongo abo balina national council so olaba nti parliament wezeetambula okuva ddala parliament eyasooka katugenda parliament ya 10 mulundi gwa 11 bingi ebikoleddwa kuba tunulira eno ey'10 nti omukyala Kadaga webazimbidde okwongera okugaziya ekifo ekitesezebwamu abantu omuntu gwe balowooza nti oba oliawo ye mukyala eyandibadde asikira mukyala Kadaga ate mu parliament taliiyo mbu yabakola bubi gundi ono mukyala Winikiza gwe bandibadde bateekawo naye bagamba nti yabakola bubi bwatyo yagenda n'avaamu ate ekibiina kye yagendamu nekitawunyizawo yadde mubaka n'ogu mu parliament mbwoyo gwe balabanga eyandibadde afitinga mu ngatto zaaniza banaye by'abantu abali kati akadde kano kakulobinga kati gwe yeetaaga okubeera naye kati bwe tuba nga tuvudde ku banene abaagenda ani awo omulala gwe tusobola okugamba ati nava eri besimbyewo kati ffe tetuyinza kugamba ffe tetulina se ffe tetuyinza kugamba nti tugambe kanti kati tusobola okuinfluensinga eno
tusobola kugiseseza mweno wansi tusese tokota kastabelanga agenze kati ani gwolabawo gwe tuyinza oku ate kati Ssemujju yavuddeyo sofa Ssemujju alina ebisayinzo byonna oba abakyala tebali experience gy'abadde alina asobola okubanga ateekawo fight ey'amaanyi eri mukyala Kadaga singa anaaba akomyewo yinza okugenda maaso mu kibiira nga kibayambako naye ndowooza tuve tugende ku mulamwa gwaffe olwaleero tugenda kutuuka mu nsonga ez'ebyenjigiriza mu ggwanga erya Uganda. Tutegeddeko nti President agambye nti olunaku olw'enkya sofa ajja kuvaayo n'ekyenkomeredde ku nsonga egenda maaso eya kusuka omuguwa okuliwo mu byenjigiriza. Ebyenjigiriza bagamba nti wawaddewo okusikangana emiguwa wakati wa bannassaayansi minisitule y'ebyenjigiriza ate ne bannaffe minisitule ey'ebyobulamu bagamba ani tuddamu ddi abaana bano okubanga baggulawo. Sofa tumanyi nti bannaffe ab'amatendeka aga waggulu bo babakkiriza emyezi 3 tukitegeddeko giri official bagikiriza bo emyezi 3 paka ndowooza gubera gwa 5 okuddayo okusoma physical appearance mu class naye nga ensonga ya odel oba online science kubanga basomera ku mitimbagano bajja genda maaso balenga gye batekerezaako naye bano bo abalala bagenda kubeera nga batambula batya president olunaku olw'enkya nga government ya NRM era president w'eggwanga jagenda maaso awe ekyenkomere tugenda kudda n'ebyo naye kati tukulabe Robert Mutebi ali mu bitundu bya Sapolo Kagwa atubulire ate awo wali watya ng'ebyemu nga tugenda maaso mulamwa gwaffe Robert Mutebi tubulire wakati mulamwa ogw'enteekateeka ey'okusikagana emiguwa okugulawo amasomero primary secondary ne bannaffe bano aba high institutions of learning mpozi ne speaker ayinza okuddira mukyala Rebecca litwala Kadaga mu bigere anyhow tugenderawo wennyini mu miramwa egyo ebiri gwe naawe tuwe endowooza yo mukadde kano neyaza nnyo neyanzeege abanaffe abeekumira ku Soul TV mbalamusizza nnyo nyene ddala eddakiika nga 2-3 eziyise wabadde wano omwana w'essomero ambuuzizzaako candidate ali mwesifo era atambuddemu yeeyongeddeyo ku ssomero lye n'aŋŋamba nti abayizi abeesifo abagenda kutandika ebibuuzo byabwe nga March 1st omwezi ogujja babimalirize nga 31st March omwezi gwe gumu ogwo ekitegeeza bagenda kukolera ebbanga kumpi lya nnaku 3 zokka naye bw'otunuulira Muhammad Wamala ku mbeera n'ensonga gye mwogerako akantandikirewo mu kuggulawo amasomero n'okusika omuguwa okw'amaanyi okuliwo wakati wa bannassaayansi oba oliawo ne bannabyanjigiriza abantu abasinga bakitaputa bwabwe nga bannanjigiriza n'abantu eno gye tuli balowooza nti oba oliawo abannassaayansi balina kye beenoonyeza oba oliawo nti bali mu malyansimbi oba oliawo nti bateeka kutya mu bantu ate n'abalala ne balowooza ne bagala abantu abalala ne balowooza nti oba oliawo bali mu mbeera ey'okulabika nti bateekawo ekibeera bannayuganda oba oliawo ababeere mu kutya nga balowooza nti obulwadde obwa COVID-19 mu ggwanga mwebule naye ate tebuli serious naddala ku bantu ab'emyaka egyo egigenda mu masomero bw'otunulira kati abaana batandika okusoma abacandidates n'abali emyaka egisembayo mu institutions naye tonawulirayo cases zivaayo nti bano balwazizza bano oba bano bafunye obulwadde nga bantu balowooza nti oba oliawo bannassaayansi beenoonyeza byabwe naye nina omukugu omu gwe nadde anjogerako naye nga tukubaganya ebirowoozo ku ky'abaana okuddayo masomero n'aŋŋamba nti wakati mu kino ekigenda maaso ate waliwo ekiri emabega oba oliawo ensi kyeyinza okuba nga ebadde temanyi of which nga nange nyinza okuba nga nabadde sikimanyi naye ate bwe nagenze maaso kukirowoozaako emirundi n'emirundi ne ndowooza nti kyandiba kituufu kikyebadde boogerako kyebadde boogerako kyekyokulabika nti gavumenti erabika erina kyeyagala okukola okusoma kuddeyo nga bwe kwatambulanga nti abayizi abeesifo bwe banaaba bamaliriza ebibuuzo n'abe6 baagala abayizi bano bakomewo okusoma nga ebibiina bino ebibiri ne P7 nga biseeseetuse kitegeeza nti bano abajja abaddeyo ku masomero basobole okulayika nti abatuula mu classes zaabwe ze balimu kubanga kati abaana bayita automatically nga bano tebaliiwo Westfa ajja kuba agenze eyali mu S3 omwaka oguwedde ajja atuule butuuzi mu S4 eyali mu S5 ajja atuule butuuzi mu S6 eyali mu P6 ajja atuule butuuzi mu P7 oba oliawo n'abali mu institutions oba universities nabo bakole ekyekimu nti tebaagala kigamba bugambi bantu naye kandi banga ke kakodyo akali emabega w'enteekateeka y'okulayika nti abaana baddamu okusoma mu mwezi gwa May
kubanga omwezi gwa May gunatuukira ab'S5 ab'S6 bajja kuba bamaze ebibuuzo n'aba S4 bajja kuba bamaze ebibuuzo n'aba P7 bajja kuba bamala ebibuuzo byabwe. Kaakati awo kibeeri UNEB okulabika nti ate okumakinga kugenda nga bwe kulina okugenda bano omwaka ogujja babe nga batandikira mu budde ekintu kiddeyo nga bwe kyali okusinziira ku munnange bwe twadde tukubaganya ebirowoozo. Kyandibanga nayo nsonga nkulu naye nga yeekwese mu kiri ekyokusika omugwa wakati wa bannasayansi ne bannaffe bannabyanjigiriza, naye nga ekituufu kiri nti abalina amasomero bo banyigirizibwa bakosebwa byansusso tebamanyi kiddako. Ndi bwayise ndi wano ku 3 ndi kussa Aprokagwa Road nayo n'oluguudo olugatta wali ku 2 mbatuusaako butya saidi eno bwewakedde nga bwogenda maaso n'okulaba nti bannayuganda baddamu okukola, bannayuganda baddamu okutambula. Poliisi ne bannabyakwerinda bo batugumya bugumya nti bajja tukuuma n'ebintu byaffe mu mbeera yonna kakati gye tulimu ssaawa zino, era batugamba nti ebyogamba nti mugende mukole temugenda kukola bannayuganda ebyo babiveeko bagende maaso n'okukola enteekateeka ezibalemesa okukola bazeerabirire ddala bagende maaso n'okukola. Bo bagamba nti security ejja kubaawo ate nga yeeyo eyeetaagisa nga bwe kugambye nti abantu bakeera bagenda okukola kyekyo ekifaananyi ekituufu ekikulaga nti jaamu wano yakutte dda, naye ate wakati mu jaamu okwata n'abantu okutambula ogenda ku mirimu gyabwe. Ne poliisi nayo egamba nti tegenda kukkiriza abamenyi b'amateeka oba oliawo n'abeekalakasi n'abalinga abo akuteekiga advantage ku bannayuganda mu mbeera eyo. Lwaki njogera bwe ntyo? Ye mmotoka eyo gy'olaba eyimiridde wano wetuli essaawa zino ng'eriko abasirikale ba poliisi ate nga erabika nayo yamaze dda okuwanga n'okuwangibwamu ebyetaagisa, nti motoka ezo bw'oziraba ku sports nga zino kitegeeza nti zibeerawo kulayika nti batangira embeera eyinza okulayika nti oba oliawo ebeerawo singa wabeerawo ekitali kituufu mu ggwanga Uganda. Eyo mu njogera nyangu wano tuyinza ziyita mamba za poliisi, naye nga amadikaliya etwala abasajja bano abapoliisi ate nebanga esobola okuwandagaza amasasi singa wabeerawo embeera etali ntereevu, naye nga bwe bityo bwe bitambula. Kugwe ali ku SOT TV twagadde kulagako bulazi embeera yeeno yo eyimiridde etya, naye nga bwolaba bwetyo bweyimiridde nti jaamu ku nguudo kwali abagenda abayingira ekibuga. Njagala bategeeza nti Aprokagwa Road motoka zitambula kasoobo, abwayise motoka zitambula kasoobo, wali ekaleerwe tujja kugendawo ku olunaku lumu atubalage enguudo nga bwe zikyuse ne developments ez'enjawulo eziriwo, naye nga nawo njagala okutegeeza nti nawo akanyigo k'ebidduka ko kamaanyi agezaako okulayika nti okozesa obudde bw'olina okutambula nga bukyali otuuke ku mulimu gwo nga bukyali oleke kulayika nti ofuna okutaataganyizibwa. Robert Mutebi James Mugisha wamu ne Peter Bunyasi bwe twatambudde abali mu studio onsaba mbaddize omuzindaalo mwe mugende maaso n'okuweereza. Ntebi ndowooza olabye bwayise akedde bulungi nnyo, abantu bakedde genda mirimu gyabwe, tebaagala ndowooza kubazza mu biri byakutaataagana. Ebyokulonda kati birabikanga ebifundikira abantu ate badde ku mirimu banoonye akasente, bonna abana be baddamu babeere nga balina embeera esobola okuba nga babazzaayo, ne bana ab'emitendera gya waggulu omwezi ogwokutaano tegujja kulwawo kutuuka ate babeere nga babaza. Naye bo bannasayansi bagamba nti baali baagala waakiri vaccine emala okutuuka. Vaccine bagisuubira between omwezi ogwa May ne June. Vaccine kyeki? Vaccine eddagala eryo erigema kakati nabyo bikyaliko obuzibu. Naye sibuze nini between May and June basooka gigamba mu January. January n'atuuka ne bitatambula ne bagamba February naye ndowooza nawo anga nes byakulwanira ne batugamba April nga 28 n'akasente kennyini keeyongedde mbeetaga ndowooza obumbi $165 million ezeetagisa okuba nga tugula. Bagenda sooka n'obukadde 9 doses 9 obukadde obwo zigenda kuyambako frontline workers abo bennyini abali mu ntabwe ey'okujjanjaba abalwadde aba COVID-19, abakadde n'abakuze emyaka abalina ebirwadde ebyo abali prone ennyo okukwatibwa ekirwadde ekya COVID-19. Ndowooza era olaba wadde balinda vaccine naye era abaana ab'amasomero tebali mu nteekateeka ey'obukadde 9. Ababadde batuwadde kasente babivaamu baani? Batugamba aba UNICEF bali batuwadde kasente akagema baana aba Vaccine Alliance nga batuwadde kasente n'abagavi nga batuwadde kasente nga zino zigenda kubanga zituyambako okupurchasinga vaccines zino. Sente tezinaba kuwera, sente zikyabulako. Basuubiza bigambo tebatuwa kashi. Nabo bakyali mu mbeera nteeka tetwakugamba kino ekyo oba twazikozesa ebirala
ebitali bibi kubanga juzi wano twakatongoza eddagala lyaffe erikola kyerijjanjaba oba twadivertinga kasente kano ne kagenda naye nga bwomanyi nti first come first serve twagenda okusanga eriyo orders endala kati tubasuubira okufunira AstraZeneca owabannaffe ab'Ebungereza between that time okusinziira ku COVAX order gye twawaayo n'ensimbi zetwasooka okusibako tusuubira between omwezi ogwokutaano n'omwezi ogw'omukaaga naye nga bwegambye nti era tekiri mu nteekateeka z'abaana bano abagenda okuba naye abantu beebuuza nti bw'oba waggulawo n'oggula amasinzo n'oggula obutale n'oggula entambula ey'olukale abaana bano wadde bali waka naye bagitambuliramu kati beebuuza nti kiki ekiremesezza abaana okuba nga baggulawo bagende basome mweyo embeera ensonga eno yandibanga esukkulumako okugema obugemya ekirwadde kya covid kubanga we tugamba nti okugema ekirwadde kya covid dozi ziba meka 3 ziba 2 so kakati vaccine eyo newe tugamba nti egenda kutuuka mu April gwe mwezi ogwokuna kati kiba kitegeeza nti abaana babe possibility weri abaana banene okusooka okufunako dozi esooka tebaliko nkugambye ezisooka tebaliko kubanga era ne zino eno obukadde omwenda dozi ezaatumwa mwe muli abakadde abasukka emyaka 50 enkaaga n'okweyongerayo n'okweyongerayo bwe bagamba nti simanyi ibi bali mu katyabaga biki omuwendo ogwo bwe baateeberezaamu ogw'abantu abo bokka bali mu bukadde nga 3.5 kati ne bagenda ne baconsideringa ba health workers ne babala mu malwaliro ga gavumenti mokka nga baliyo mu 6,000 kumpi bakunukiriza okwera 7,000 so kakati bw'ogattagatta emiwendo gy'abantu bano ne doses ze baatumya ezitaana bakujja kiba kitegeeza nti buno obusigadde butono nnyo kukuyamba kati abo twogedde ku ba health workers ne twogera ku bakadde tetwogedde ku bakuumaddembe nabo baliyo ne bennyini abalina ebirwadde abali prone okukwatibwa covid-19 abalina diabetes abalina abo mpozi nga bakungu naye bwe baba nga babulijjo teri agenda banoonyaayo kati assessment egenda kubeera etya okunoonya abo bennyini bajje baganye nti ono okusinzira ku sukali gwayina yeetaaga okuba nga afibwako mangu anti kakati ebintu binene ebintu by'oku orderinga twetaaga okubitegeera obulungi omuntu watukira okukola order y'ekintu aba amanyi price kigenda muyamba kitya kituuka kitya akireservinga atya so kakati government bwevaawo negamba nti dozi obukadde 9 eba emaze okuba ekibalo si buli agamba nti nange nina bajje bakole ki naye tudde ku kyamasomero olunaku olw'enkya president bw'oba osikasikamu eriyo mpolampola gwe osuubira oyinza obutamanya kyagenda gana naye okusinzira ku biriwo oyinza okutula noga nti abaana badde tugenda close to mwaka mulamba abaana baawumula amasomero gaggalawo nga ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwokusatu omwaka oguwedde bwe bukadde bwalinga 15 concentration ey'abaana obukadde 15 bwakomawo awaka mu maka homesteads ngawo bukadde 7 bonna babadde batudde waka ebbanga lyonna kwavuddeko batono nnyo ba finals abazzeeyo abali mu siniya ey'omukaaga abali mu kyomusanvu siniya ey'okuna ne baana abali matendekero aga waggulu naye nga bali mu nteekateeka emalayo emisomo gyabwe bwe wabawo enteekateeka yonna oba oliawo ekyalemeseza okuggulawo okusomesebwa kw'abaana bano gavumenti yandibadde evaayo netugamba nti maybe bakyakola nongosereza ku syllabus tebirimu ku bigendo lwaki ngamba bwentyo bannaffe bano tebavangayoko kuwa lipoota nti amasomero gaagana okutuukiriza obukwakulizo obwateekebwawo okulwanyisa covid-19 basooka ne bakola assessment masomero gano agaba finals era walaba wano nti bagendanga ne bakebera distance yenkanawa ne bakkiriza abamu okuddawo okugulawo kakati gavumenti yaffe yandibadde ekitegeero oba tennakitegeerako simanyi nti abaana abamu yadde tebanaba kuripootinga ku ssomero amasomero agali serious gabadde ga receivinga sente okuva mu bazadde nga babagamba tuteekerateekera baani meaning that amasomero gano eno gagenza okuyita abaana bano eno nga gali ready okuba receivinga so bwe buba bukwakulizo tekiriiko anti kakati awo bwebanga bo bali ready okureceivinga nga tebanaba kufuna assessment anti kubanga jjukira nti amasomero gonna agakkirizibwa okubanga gaggulawo assessment ate teyaggwayo yonna abakkirizibwa okugulawo babawanga assessment report ekakasa nti kino ne kino tik bagatereza wano nga tunaba banakudda naye waliwo international schools ezisoma era bo bali almost ndoza abaana bagenda zo zaali zisoma okuva we balangirira omuggalo paka twebuuza nti international schools bwe ziba nga zisomesezza kubanga eri amasomero agamu agali mu ggwanga erya Uganda agasobola okukola enteekateeka y'emu ne international school oba n'okugasinga
kati bo curriculum eyabo yinzo kubanga yawukanako bayinza okuba ku Cambridge bani basinga bana eyaffe tutambulirako naye baga nti bobanga obakkiriza ne bakkiriza okugenda maaso okusoma n'okumalayo ne bana abaffe mbakkirize mu mbeera ey'oku observing soaps anti kakati waliwo obuzibu bali bazze batambula nga basoma kati wabeera bagenda kukkiriza ne bano okutuuka wali eri okukola ebibuuzo ebyakamalizo wagenda kubeerawo obuzibu kubanga newankubadde ba candidate classes babakkiriza baddemu bagende basome naye jjukira nti waliwo abaali batuule waka completely naye nga waliyo ate abakola ki abatambuza ekintu so kakati fears z'abannayuganda okusookera ddala zaali nga kalulu abantu bali balowooza nti mu period eno ey'akalulu wagenda kubeerawo kooboolyawo obutabanguko kati oboolyawo nga nabo bakkakkanye nga bagamba abaana baffe kabagira bakola ki babeera eno akakiiko k'ebyokulonda nako ne kakitegeerako nti waliwo abasusse emyaka 18 nga nabo basomi abo bali bateekwa okulonda kati eyo ensonga nekola ki babongerayo ne date yokuba balina ku reporting abakandidate nga 11 ne babongera paka 18 nga bamaze okulangira kuwedde so kakati eyo ensonga nebanga evuddewo mu ddiiro ensonga ya COVID-19 eyo nayo ndala Ministry y'ebyobulamu yakavaayo netegeeza nti yesinga okulabika nga eremesezza COVID ate nga yavaayo netegeeza nti okusinziira ku miwendo egiriwo tejiri waggulu nnyo tegiwawaza nnyo nga gye bali basuubira so kakati kitegeeza nti okuleeka sectors endala nga nzigule ate ng'eri gy'olese ye watali order n'ogaana essomero okuggulawo abasobola okugamba omwana nti kalooka kamu kali wano akokubiri wali n'akokusatu mulimu abaana abazibu anti kakati mu baana bano abazibu njagala kuzzaayo nkuwa ekyokulabirako amasomero ge twawulira nga bagamba nti bali bazuddemu abaana abalina ki COVID mwaddamu okuwulira amawulire nga googera ku mirambo emeka era bagamba gigiddwayo ku ssomero kukkiriza kugaggalawo basigala abaana gye bali kababeereyo eyo ye clear example eraga nti abaana bano eno kakati bali responsible bamanyi ki COVID-19 kyali bwe tuba nga twogera ku sensitization naye toyinza kugamba bwotyo nga tulengera obutale gye tulengera abantu abakulu betusuubira nti babuvunaanyizibwa nnyo okusinga n'abaana nga teri akyayambala mask social distance teriiwo kale batulira embeera kubanga Dr. Musenero yagambye nti ekitaataddewo embeera enzibu kubanga babuuza nti mu mbeera between campaign nga zigenda okufundikira omwezi ogwasembayo ze baayimiriza mu bitundu 16 districts tikyayambako okukendeeza concentration oba oliawo kyekyaviiriddeko n'emiwendo gino okubanga katufuna double digit okuva mu 100 3 bameka 3 digits etwafunanga olunaku olwajja olwokka twabayimiriza campaign wewaleeta obuzibu no ngamba okuyimiriza nekyo kitaddeko naga nti oba oliawo concentration y'abantu eyakendeeramukko mu mwezi omulamba nakyo kyakendeezamukko abantu okulabika nti COVID cases already zaatuka dda mu rural areas anti kakati Ministry y'ebyobulamu weeyolesezza ku bulagajjavu weewano nti wano we baawera bandibadde batuwa alipoota ez'ebitundu awali campaign gye twalabanga nga zitokota nga wali omuntu mu campaign bandi tugambye nga nti region eno twagireka ne abantu ne banoonya obululu mu mbeera zonna ze bali baagala naye alipoota evuddeyo ku COVID-19 yiino naye ate eno gye twawera campaign alipoota yiino eraga nti emiwendo gikoze eki tegiri waggulu ng'egyabali bibuzaabuza katunula olabe nti baawera campaign naye walengedde mu kulonda walina okulonda okwabaddewo jjo mu region ez'abavubuka central northern eastern national ng'abantu babadde bangi muntu ku muntu mu kulonda awatali wadde observation eya social distance naye kaakati bwojja n'ogamba nti kaakati bwe twakendeezaako olunaku olwajja twafunye cases 46 n'omuntu omu eyafudde COVID-19 katulina cases 325 abafu anti weebuuze lwaki cases ziri 46 zokka ezaazuuliddwa eggulu okusinziira ku capacity yamwe ey'okukebera epidemiologist okukebera kuli wansi naye naagana nekino kyennyini ekyaliwo nti bayimirizamuko oba oliawo kakati awo kati nkugambye nti togenda kuzzayo baana bano bonna ng'omaze bakebera bw'ogamba nti capacity ya testing eri wansi ku bukadde 15 bw'abaana abaatuula awaka bonna ng'ogassa emitendera gyonna nsobola bwojja ku candidate classes bayinza okubeera abaana obukadde nga 12 mu bibiina bino ebirala abakyali ewaka abakyatudde kakati bw'ogamba nti tusooke tulinde bonna batudde waka tobakebezza bonna kubanga ogamba nti tusooke tubakebere bonna nga tebannaddayo naye COVID
talinga kawuka ka mukenenya nti ojja mukebera after 3 months okukebera batugamba emitwalo 2 mu emeka jakendera kwa jininga 18 mitwalo nga 18 n'ekitundu gwayagala okukebeza abantu nzayagala so kanti kitegeeza nti bwe banateekawo akakwakulizo nti abaana bateekwa okukeberwa balyoke badde ku ssomero gavumenti tegenda tuukayo wansi egenda kufuuka nga kiri kye yakola nti mwenna muteeka okwambala masiki tugenda bagabira yagabira abameka abasinga obungi beerwanako batono nnyo bosanga nga balina masiki ng'eriko GOU batono nnyo kitegeeza nti abasinga bakola ki beefaako kakati COVID-19 ono kyemanyi nti abazadde abamu baagala abaana baabwe okusoma singa gavumenti etuula wansi nekendeeza neyongera okukendeeza ku miwendo gino egy'okukebera ekirwadde kya COVID-19 kubanga yo tesobola webegamba tegenda leeta byabwereere kyebeekole ekendeeze ku miwendo egisasulwa mu kukebera ekirwadde kya COVID-19 abazadde bajja kwekeberera abaana baabwe bibeere nga bulijjo bwe babasaba health form eyo gye bawaayo ebirwadde babakebera oyina atima oyina simanyi pressure oyina biki babakebera era ku ssente z'abaani ez'abazadde babatwala mu malwaliro ag'enjawulo ne babakebeza naye ekyokugamba nti abaana batuule waka bamale kubakebera kakati gwokebera gwoggalira mu nyumba paka bwoleta doze namugema oba ogenda mu controlling otya kakati oba oliawo tunawo tumaze nokukola roll out eya UBV 01 n'ekirala bwe naafuna first dose nina okutuula mpiseewo emyezi egyo egyetaagisa ate nfune endala oba ngende bugenzi ku ssomero banansanga eyo kati doze esooka nga bwe bakola ku HPV kijja kuba tekisosola nti ne bwemba nafuna dozi esooka eggulu kakati bisanze Makerere tekisosola wonna bakusanga as long as the same vaccine gye nayo bakubye anti kakati services mu Uganda zakyukamu mukulu wa mala genda kugereza ku bakyala katono nnyo jo nakugambye nti abaana ebintu byaweebwayo okusoma ewammwe batandise bisi bamukabalagala gamba nti jo watuwayiriza nti tusiba kabalagala ewammwe mwasiba ebusiya Eastern okusingira ddala naye ng'ate walimbye kubanga ewaffe tusinga kulya kasooli ali mu janjalo pozi nga gogamba nti tusiba munyoya mu Sambale wawa alipoti alaze nti abazadde eyo wali tewali na transport yenna atuusaayo bikozesebwa ebyo kale tuga generally kale abaana basibe abazadde bavudde ku byokusoma batandise kusiba ebikozesebwa kubanga n'ebipya byennyini ebitannaba kubanga biwandiikibwako oba okudizibwamu answer sheet kubanga bakuwa ku proteke mu kitabo kyo abaana babikooye njagala kujjukizaako katono mukulu wa mala President Museveni yalangirira omuggalo mu mwezi ogwokusatu ennaku z'omwezi zaali 18 omwezi guno ogwokusatu abaana baali baripotinze ku ssomero mu gwokumeka ndoza mu January kaakati abaana abasinga bali mu process either ekola mid-term examination oba sikyo abamu bali bakola end of term examinations basigale nga bakola revision kakati amasomero gano gonna agaali ga settings ebigezo by'abaana baabwe abaana ne batabituula abamu batendewalirwa okutereka kakati byandibanga byebyo bye basibamu naye gavumenti teyatuwa ne ku bino bennyini kale abasobola okufuna twali twesunze radio nze nkugamba nti abasobola okufuna epalisa tetwafuna abasobola okufuna Kampala oba ne wawonna kakati gamba Kampala wano obisanga buli wamu naye bw'otunula n'olaba nti kakati gwe njala tukola analysis ku kintu ekyo kituufu ntino ki no tukimanyi kati abaana babivaako kati beebuuza twakomawa second term yo yatambula neggwako nga bali waka kati beebuuza nti notice ze baba wazino kuba basomeranga ku radio mwala wange gyasomera balina linki gye batuwa bagagenda boti jayo linki naye ogenda n'okebera waka nga muyitirivu PDF downloadinga kola biki kakati awo buzibu nnyo ebaddeko tubadde nga tufuna waka naye obimuwano n'agamba ngenda kutandikira ng'omwa payiro bweti sincerely ng'omusaasira omuzadde omusomeseemu yes kakati n'omuwala kati bagamba nti bino kopoteke at the back of your book not so twakoma naye nga agamba nti wetwogerera kati week 6 eya second term naye nga tuli mu third term kati nga bino agenda kutandika nabyatya bino ebimu kati ogenda okuddayo olifalinge nga babijja nayo dda
noga katonda obanna komawo ku downloading naye nga biri mu PDF olina okufuna empapula olina okukola buli kimu omuweerezi okuvuula just naye nga omuwa naye nga wakimanyi agenda kutandikira wa naye nga olina okugula ne bino just kumukuma nti ali busy naye nga nayo tomanyi nti byemuwa kati awo mutegedde rimu gye zibadde ziraga kuba mubadde nga mwemulugunya abamasomero basaba rimu buli kadde rimu bazikozesa ki mutegedde we ziraga naye nga bagamba genda link wet bla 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 login noyingizaamu namba ye ne bikuyikiranga biti omwana nga yayingizaamu obagwa abadde amuyingirizaamu nze nsobola okumuyambako kyenga naye nga akati ebyomuzadde atasobola naye nga bijja ku mutimbagano ga link papa noyingizaamu nekuyira wakangawa tamu namba omwana abadde akozesa mutimbagano ki smartphone tabu laptop computer neza twagala kuyamba government kati nkugambe nti nze nsobola naye liya atasobola wadde okwata tabu wadde okwata naye nga yagenda ali kapere byongo yali asomerera ne banne kati okuva olebaawo mulanga 18 taddangamu kutula ku mutimbagano taddangamu kubikkula kitabo yoyo gwe baagala okuba Munnakenya yali asomera e Uganda yagenda obo owe Rwanda Munnakenya yali asomera e Uganda yo tasoma naye Munnayuganda yali asomera e Kenya asoma kati owe Tanzania yali ku kyewaabwe etali covid ngene waffe biri bwe biti abo balina kusoma babeereyo kakati awo ndowooza tutunulira embeera nga kintu kirimu tulina obuzibu n'abakulembeze baffe bakola decisions nga tebamaze kwekenneenya nsonga ebintu ebisinga babitukanyugira ffe tukubaganye ebirowoozo ffe tulowooze kiki kyennyini ekinakolebwa kiki ekisobola okuteekebwa mu nkola naye nga si bwe kyandibaddenga kati tuyinza okuba nga tuli wano twogera ku actually kirabika nga abantu banene abaagala okutufuniranga topics ezitufuula busy tuleme kuba idle kubanga gavumenti enfunda eziwerako baleeta ekintu ne bakikasukawo nekitwala n'emyezi ng'ebiri mu ddiiro kwesatu nga bakikubaganyako ebirowoozo ne balyoka bavawo ne bagamba ffe twabadde tutegeeza kino kati ne weebuuza obudde bwonna abantu bwe bamaze nga bakubaganya ebirowoozo tebandibukoze mu bintu birala tusiibule akadde kagenze President Yoweri Kaguta Museveni katulindirire ekigambo kye kyanaatutegeeza lunaku lwankya kugulawo amasomero naye ensonga ey'akalulu eyo yavaako abantu gye baali beekengera ensonga eya covid-19 tonavaako tetunalayiza president mupya twamala okulonda ffe twali tusuubira wali nti oli agenda gamba kandidate wangani ewo bye tuliko okulayiza ate nawe nadde kikalubanyo tewalabye kwa Biden kwabaddemuko obuzibu bwonna so kakati munnange ensonga y'akalulu eyo bannayuganda tekyabeeraliikiriza ensonga ya covid-19 ministry y'ebyobulamu erabikanga etalina ssente naye ng'etidde okusaba ssente okufacilitatinga bajeti yaayo basaba dda ssente obuwumbi obulala 10 bwe mba nkusabye ssente nompa zompadde ate bwe wayitawo essaawa neweziba ezo bbiri tekitegeeza nti nkyalina nyinza okuba nzikozesezza anti bifuumuuka nnyo bino reusable n'osuula n'okola beetaaga buli ssaawa kubanga babawa gondi masiki biki sanitizer ate amalwaliro manyo anyhow tubagaliza akaseera akalungi naye nga tulinda ayogera eri eggwanga okulambika enteekateeka ekuddamu abaana okusoma radio ne tv birabikanga nabyo byagootanira awo enteekateeka eyakalulu nayo yatambudde bwetyo tuga tulinde buli nsi kyonna kyagenda okugamba naye ng'abaana bo mu butuufu ewaka walabikanga wabakubye abasinga baagala kuddayo environment yawaka yo erabikanga bagimanyidde ebbanga eddene nnyo bangi banagenda okuddayo ng'ate balinga abatandika obutandisi bwebeera nga eneabeera automatic promotion kiyinza okubeera ate ekizibu ennyo abasomesa bajja kusanga akaseera akazibu amasomero gaali badde gaggulawo mu mbeera eno yonna bonna bagende wholesamely bagende tulabe ate ekiddako mbagaza akaseera kalungi tudengane olunaku olw'enkya. Omunyo ku makya